Wow, China Moses Wamala program Wesibili nkujukiza nti Wesibili onawulira of course bingi nnyo etukiriza when Uganda goes to decide Uganda yonna nga chapter 5 yasemateeka ekiriza buli munnansi alina eddembe okubeera nga akola okusalawo okugwanidde mu bbanga constitution yogerako emyaka 5 okukyusa obukulembeze ddala kituufu omwaka 2021 bukataba bwekitiba ki oba okoleka okujjako entime ddala kituufu chapter 5 bannayuganda mugenda rising up you wake up mugende mukole ekibagwanidda oba ekibaweebwa ssemateeka omwaka ogwo nnyini naye majjukiza nti Mwesibili nawe tugenda kweta abakulembeze abali mu bukulembeze kati incumbents n'abo abeegwanyiza ebifo ebyokwongera bateeka ku minzaani okutegeera butya bagenda okuteeka eggwanga Uganda mu maaso ku map si kugenda bugenzi mu parliament kola statements nga zino nti uli mwampa nengenda nendyako kati mumpe ffenna tulye statements eziwuniikiriza njaga nnyo okukkiriza nti bannayuganda mukkirize leadership is such a very important issue twebetwala politics ng'ebyo by'okuwalaata ebyokusaaga ensobi ze tukola olwaleero batabani baffe bawala baffe n'abazzukulu babe bagenda kufacinga challenges tutuuke oba batuuke bejjuse ng'ate twaliwo we had the time. So I will be asking truthful questions to those in power plus the ones eyeing the latter. Njaba kuleta buli omu nja kumuleta ddala atuule wanene tukakase ddala kituufu bagwanidde watagwanidde. Nkyali ne Council Kenneth Paul Kakande yeegwanyiza ekifo ky'obubaka bwa Parliament Nakawa South. Wetugeredde mukulu Nakawa West, sorry, Nakawa West. Badde mutadde ate etali ndawe that it doesn't mean gazetted, so it is Nakawa West. Kaso musaga so bulago tugendewo abadda agenda kumpa ensonga 3 ebbaluwa gye yawandiika okusinziira ku embiranye badde n'egyose ennyonyi obutawa oba flag ogiwa gyose ennyonyi olw'ensonga ezagenze mu maaso kanso kankuwa omukisa mentioning those ensonga 3 z'otugambe ezaali mu bbaluwa zewawandiikirako. Nawandiise ebbaluwa nga nsaba results ezavudde mu bibuuzo byemwatuula. Okusooka nzijukira bulungi ebibuuzo bye bambuuza. Bambuuza experience ki gy'olina mu struggle ey'okulwanyisa n'okuleeta enkyukakyuka mu Uganda. Manyi mu beesimbyewo bonna batonoonya abalina experience eyenkana eyange esuka myaka 15 nga ne mu kulwana okuleeta enkyukakyuka kubanga nkyali mwana muto. Nze terikomera lisiyingirangamu mu buli district. Nzijukire Kabaale bangobayo diso n'angamba nti oli persona non grata tokkirizibwa kuddamu kuyingira Kabaale. Olwo ne yasanga mu hoteri kiro ssaawa 9 ogw'ekiro bali bamuyita Asumaani nakuba olugi n'ayingira ng'ayambadde ku mufulagi yenna nga tosobola kumutegeera. Naye kyasinga omutiisa bwe yayingira ng'akutte emundu ne mugaa nti Asumaani onjagaza ki? Ne yeesikamu n'addayo n'aŋŋamba kale tugende ku poliisi. Ne tugenda ku poliisi. Bwe twatuuka ku poliisi n'ankolera ekiwandiiko n'aŋŋamba nti nkwadde poliisi bondi ne bbaasi esooka okufuluma Kabaale yobeera olinnya. Na poliisi bondi nzirina ez'Ekabaale nzirina ez'Ebushenyi ez'Eggulu ez'Ettoro kaga life yange mu struggle ye ya struggle kyobula ateri kinye ekyo wabaanukula bulungi n'abaanukula bulungi. Ne bambuuza nti contribution yo mu struggle ya Bobi Wine ebadde ekyo. Ne mbaga nti waliwo wano yayimba oluyimba nti baliwo baluwa bakuba enkebete. Nze omu ku bakuba enkebete okuva ekyaddondo east mu biseera ebyali ebizibu ennyo paka olwaleero nga n'abamu tebannalowooza nakulowooza ku kino kye tuliko nti kiribeerawo. Nze nakirimu oba otegeera bulungi. Kakati awo kizibu omuntu oga nti abansingawo mu maaka ne baŋŋamba naye ggwe oyigirizeebu bwenkanawa. Nenzija yasooka nzikawo certificate nga 7 ate nga zonna zikwatagana ku byobufuzi. Wasookera ku certificate nga 7 diploma 3 ne bachelors byonna nenjiwaawo
era omuntu aga nti asebuze tukutegedde sebo kugamba ne bambuuza values nze nzisomesa nzimanyi bulungi n'ebibuuzo bitambulira mu layini eyo kakati nze ni musajja munamateeka newala nnyo okukola ekintu nga sikirinaako evidence nakumanya n'olwekyo baŋambye nti ebibuuzo saabiyise oyagala result nembagamba mumpereza kubanga ne bwotimba ebibuuzo tosobola gamba mwana nti wayise P7 nga results teziri naye ogamba nti mathematics wafunye D1 mu English wafunye D1 mu SST wafunye credit 3 naga nti SST yavuddeko obuzibu mu mathematics wafunye D1 omugatte mukaaga nemanya nti AST ono yavuddeko ki obuzibu okitegeera ne bwekuba kulonda electoral commission tosobola kuvaayo negamba nti wamala wawangudde no ega polling station A wamala 3 kakande 5 polling station B wamala 2 kakande 7 kati bwolangirira wamala nabaga nti nedda sebo ebintu wabigasse bubi tosobola gamba nti 1,200 lutono okusinga olwenda kati nze munteekateeka yange nga bwe nategekebwa n'awandiise nenga nti mumpe ku results ezo nga bwe zaagabiddwa ndabe wawavudde ki ekizibu okiwulidde results saazifunye wabawandiikidde bakuzeemu budde buyiseewo n'okuyita bwati nsuse mu wiiki kati okuva lwe nawandiika bakwanukula added results bazikuwa tebazimpa kyenava nkola decision nti sijja kustressinga kibiina kyaffe kuba kibiina kito oyinza okuleeta ensonga eyinza okikola ki okireetera stress nenga nti akambaleke sijja nakuddamu basumuuzo kaŋŋende mu kamyufu akakola ki akasembayo ke kamyufu ak'abantu in any case we are people power power belongs to the people kati nze sikyalina stress ku nsonga eyo era sikyalina gwe ntunulira yenna era sikyalina gwe mbulaminga yenna waliwo gwe nsanze olwaleero nga nkuba campaign mwacholi quarters ebbanda era abantu banyamiriza nnyo kibadde kirungi mbakubidde kadodi tuzinyeemu awo n'abakadde kino bagala byonna byonna twabiwulidde naye gwe tumanyi kubanga enakawa tukumanyi naye waliwo omuntu omwambuuzizza so ekibuuzo ekyo bakimbuuza n'enaggulu wamu n'ebukoto era abantu beyo mbatumidde nnyo n'aŋŋamba nti naye nti yadde nga tewafunye kaadi ffe tuliredde okukola ki okuwagira mbaga thank you very much naye twagala kukubuuza ekyokwesimba nga independent okyogerako ki nembaga nti omuntu kati gwe tuyita ng'ettabaaza ey'enkyukakyuka yagenda mu palamenti nga independent ebibiina byonna byamumma tiketi n'akwata essaawa naye olw'okuba yalimu omulamwa olwaleero yayogerwako osobola okukwata essaawa naye bw'onaaba ng'olimu omulamwa waliwo ekijja okuzuuka ne bayibuli yatwogerako nti waliwo ejjinja lye baasuula omuguluka ate ne lifuuka omusingi gwe bazimbira ennyumba n'olwekyo neŋŋamba bwe byawandiikibwa byali byogera ku situation kati nakutte independent ngenda kwesimba nga independent sigenda kustressinga muntu yenna era otwogerera kati nga campaign ziri mu high gear leero nsibye ebbanda enkya ngenda kiwaatule sebo ate nayogeddemu ne kasukaali abantu tebalowooza nti wagenda mu NUP kunoonya kifo okwesa maanyi natandika okwesimba nga yana NUP tenajja NUP is just barely 2 months
decision yokwesima onagikola nga tennabakoja tusobagana nagenda mu NUP kunoonya okiraba teki adding up ebintu bino bibuzo bino bikulu kanso akakiiko ko wali okakkiririzaamu n'emirimu gye kakola ne ssemateeka wali omukkiririzaamu n'engeri ekibiina gye kitambuzibwamu ebibuzo biri bisatu akakiiko wali okakkiririzaamu the vetting committee ne process yonna baali bakakolako were you very content ddala kitufassemateeka n'engeri ekibiina gye kitambula tolwanawo nnyo were you contented tolwanawo nnyo nkugambye nti nze ni musajja munamateeka sisobola kujajinga nga sinakula nze judgment yange wamala okusinza karakita sikutula butunzi nga nti omusajja ono nga simweru kitegeeza mubbi mala kuwa chance nenkugezesa ndesaawo sente zange ngenze mu kayigo omaze nolanga sikomawo nosikamu okiraba awujja kuba ogudde ekigezo nenga bwe nazirese bwe nzisanze lwaki mba nkuyita omubbi kati nze situnuulira abamemba abaali kakiiko nenga nti nali nkalinamu obwesigo oba sikalinamu bwesige nedda ebikula byako kwenja okusinziira kati nze nakawandiikira kati nomination za next week bwebunaatuka nomination tonzizeemu ojja kuba bejaji nze wekka I put the ball into your hands nze bwe nali nyingira process eno kankuwa ekyokulabira mukulu wama ate nga gano genjogera ge mazima abantu benaka bonna nagenda nga banonyamu akalunga banga naye nga baatugambye nti kaadi bagikola ki bagigabadda nembaga nti asimanyi baguddewo ekibiina kyaguddewo applications zikole ki ziyingire kati process ya applications zikyayingira tosobola kulangirira muwanguzi nga ne process tenaggalwawo kiringa bonaga nti nominations are next week ezaba member of parliament ate electoral commission erangirire yawangudde nomination tezidaggwa okitegeera kati abantu bagamba nti tuyina pronouncements zetukola ki zetuwula nenga nti no nze nkola eyange abaganda bagigira mugendo omuntu ne baba mulimba muwerekera omutuuse mu kisenge era bwe tutambudde olugendo luno n'abantu bennakawa ne tulutambuza bulungi nnyo bo bennyini bebanga nti akakande jangu tujja kuwakana era nkanoonya era ground ngiyimusizza ebyogerwa nti conflict of interest oba okubeeramu engeri gye vetting process oba n'okubeera nga basunsula mwalimu conflict of interest simanyi oba ewe ekyako affectinga nakyo oba zaalimu oba tezaalimu I have made a decision and I have moved on ekyo nkirekedde bannayuganda be baba bakijajinga ngenda kukola ne campaign eri kirimi sagala kuba bagiyita mimiro nze sikuba mu miro that's not me kubanga kyenwanirira nkimanyi nkitegeera bulungi ate bato yange mbyofuzi si ntono senga ali ntono senga sikyabiriimu bato yange mbyofuzi si ntono eriiso lyange litunuulira mupiira ngamba omupiira guno ogusambibwa sijja liiso lyange ku mupiira nobwe guzunga ne gudda eno gwe mba ntunuulira kati ono akusika akuze oyo simutunuulira ntunuulira I focus on the ball. NUP obutakuwa kadi waliwo wekikukoseza waliwo impact yona n'ogamba nti oba you lost owena kye waluzinze anagisaba kyekituufu saagifu kati ngenda mu bantu wabe banagimpa naye okutuuka ku nsonga nti abantu balowooza nnyo nti muyinza okubeera nga abali mu oludda oluvuganya gavumenti ekisinga oba describinga omululu n'okweyagaliza ennyo simanyi oba kino kyewakoze kiragira ddala ebibiri senga nali wamululu senga ndi mu gavumenti bantu bangi bensinga naye nga baminisita era Museveni agezezako emirundi egiwera omutwalo okuntwala singa nali wamululu senga nsavinga mu kabineti ya Museveni katawo kiri eri bannayuganda okujajinga bangi benali nabo waliwo nego nasanze ebiseera ebyo namayanja Rose nga ngamba ye treasurer wa Wenari mutwali naye mu UID abadde MP abadde buli kintu lwakukola just decision kuyingira NRA
okiwulidde singa nali wamululu singa ndiye naye ngujubana billions bayolanjole kuno kweyagaliza ndowooza billions bayolanjole ate kweyagaliza nti kyekyo before okiwulidde before byemunoonya kanso anti kyalibadde ekyo singa nali njagala kifo nze mu kulonda okuwedde 2016 omuntu yantukirira nga mukulu mu gavumenti twalinayo mugenzi Matiyansu nangamba ebintu bisatu oyagala ennyumba Kololo oyagala bwa MP oyagala ne ssente namugamba byagala nanga kati kola kino tubawe ssente zonna ze mwagala nga DP musimbewo candidate opposition yeyawule jukira nti waliwo mbabazi ngazi ekyo kitwagala kyokka ofune enju Kololo tova mu kibiina kyo awo nategeerera nti balina bebakozesa nga basigadde mu bibiina byabwe tova mu kibiina kyo naye ofuna enju Kololo ofuna obwa MP tujja kukubira paasi ofune ne ssente namuga nti kakati omulimu ngenda gukukolerera ku bwereere ebyo byonna tobimpa convincinga President Museveni aleme kwesimbawo wa president oleme kumpa buli kyoyagala kyonna nkikole nawe oleke ekikyamu ku mutwe nti siriko kikyamu wadde oyagala kumpa nyumba nkugamba enju gireke naye convincinga Museveni aleme kwesimba kwa president eggwanga lifuna emirimu singa nali njagala kweyagaliza kifu oba nyumba kole kubayire si buli MP nti abeera n'enju Kololo oba ssente teyazimbulira bungi naye kyemmanyi zaali badde nnyingi zaali badde nzikiriza kubanga yaŋŋamba nti ekibiina kyo tukivaamu kati teri ajja kumanya Kanso Kenneth bino tebireka ekibiina ekito nga kiyuuga okubeera nga mugenda kukiyuzayuza ennuma ekula bigwo eno struggle so kyonta kikweraliikiriza tewali buzibu ennume ekula bigwo eno struggle ekyuma okutereera ne bakiyita ekyuma kirina okuyita mu blast furnace okitegedde blast furnace yebugumya ekyuma nekifuuka amazzi kati process erina okubeerawo ffe tetulaba okyanjawulo nnyo kyo tekigenda kubeera nga kibaleka for instance nja kulaga nti Honorable Nantogo Margaret Ziwa wa National Resistance Movement kakati mwaba bitu bamanyi nti muli ba kibiina kya National Resistance Movement isn't it giving hand up hand no upper hand wamwe yawudde upper hand ja kuwebwa munafu tewali unity kati anti uliriza nakwadde ekyokulabirako kya Dondo East DP yateeka mu candidate FDC neteeka mu candidate NRM neteeka mu candidate opposition balimu nga bana okiwulire nga mulimu ne Robert Kyagulanyi bona yabakuba n'abazingako amaanyi bwe gabeera maanyi ekyokulabirako nze mbadde ngoberera okulonda kwa NRM Nakawa mu West balonda abantu 4,000 4,000 mukabifukana kakago okay ate Mwami Kalumba nakola petition naga nti abasinga abalonda baali ba opposition which means ku 10,000 oyinza okusanga nga kwaliko kale wabanga mutuufu Kalumba nga baali ba opposition yagamba abasinga obungi nga katugaye 2,300 kati bo baliyo 1,700 so oli mumativu ddala kituufu obuwagizi Nakawa West bona bagenda kusa ate nze gwabuli kati kankubule campaign yange katugendeke Nakawa West omanyi constituency eyo bagisaze mu busazi yonna yali Nakawa kati constituency eyo tugitegeera bulungi Nakawa West eyo gyolaba erimu abantu abamadiini ag'enjawulo erimu abantu ate nga bonna bamaanyi ab'endowooza ez'ebyobufuzi ez'enjawulo aba opposition n'aba NRM ate nga bonna mwebali
erimu abantu ab'amawanga ag'enjawulo. Nanze kampeyini yange ngitambuliza ku musingi nti ngenda kuweereza nga sikusosoddeemu mu ndowooza ey'eddiini, mu ndowooza ey'eggwanga oba endowooza ey'ebyobufuzi. Bwe naafuka member wa parliament sigenda kukubuuza kibiina ky'owagira, sigenda kukubuuza ndowooza yo ya byabufuzi, ngenda kutunulira bwetaavu bw'okola ki bw'olina. Okay, tugenda kuteeka focus ku Nakawa West in the next few minutes. Naye mutayinza okwebuuza kino kikoleraano kubeera nga Joel Ssenyonyi NUP naawe muganda wange Kenneth Paul Kakande NUP, ani afuna mu kino? Ow'amaanyi ajja okufuna. Bwe nakola nemba w'amaanyi nze nja okufuna. Bwe tunaabeera abanafu bajja tukuba. Toza nti Mwai Museveni alina waatudde ku mutindo zaali very happy. Abasanyufu atayagala united. Atera okubeera happy bulijjo n'abeera shocked and surprised. This is going to be one of the shocks he's going to get. Tekigenda kutaninga like the other way round. Sikisuubira. Akomekereza abantu betwogera nabo si bennakawa. N'abantu betwogera nabo bennakawa. Ate tukistadinze bulungi. NRM terina candidate. Honorable Margaret Natongoziwa njali si candidate naye. Kugamba naye alinga ayagala okutuwagira obuwagizi. Tulina tujja kuwangula. Confidence gyeyogeza council olimya ku ground kidala nakitunoga nti abantu balina nva mu bantu ne kati gwe nva mwaki oli quarters ebanda nva mu bantu abantu beegasse e Nakawa ab'endowooza ez'enjawulo ab'amadiini ag'enjawulo ab'amawanga ag'enjawulo okuwagira candidate omu. Tuze tukavaringa nnyo mu press conferences era naze n'okubivisitinga my archive mpitirivu nnyo nga lwekenyini ojja ozo addressing as a party spokesperson wa Democratic Party nga mukolinga nnyo for unity, opposition unity. Ensonga eno gyozze kuba nze kugoberera nnyo nti ozze obulira nnyo enjiri ey'okwegatta. Kino tekigenda maaso okubeera nga tekisaabulula by'ozoyogera n'ezoolubirira council. Era nze nkyakikiririza. Is there unity here, council? No, there is no unity, of course. Mu opposition yonna bwegitunula kakati buli omu asikaza side ANT, FDC n'ebibiina ebirala byonna wakiwulidde. Naye nga ffe by practice tubadde tupreachinga ne unity. Era nakiri kye twakola kinaatandikiddeko okula DP block kyali ki-unify. Mu preachinga mu actions namukola kirala. Yali action. Yali action. Ekinyini kyenkugamba, it was an action of coming together. That is an action. Kakati, politicians are a funny road. Bwe tuba nga ffe tuganye okukitegeera abantu bo bajja kitegeera. Era nze nkulaze wano mu kampeyini yange ey'Nakawa mu preachinga unity. Sigamba abantu bonna abanonda nti bagenda kubeera ba NUP oba bonna bagenda kubeera ba DP. Nina aba NRM bayitirivu ate obungi, and I've gone to their homes. Omanyi message gye mbatwalira mbagamba the challenges that we face as the people of Nakawa, we don't face them because you come from the Democratic Party, NUP or NRM. You face them because we're human beings. Awe tugenda take a focus mkintu kyensembera dda naye akabuzi akatekawo suspense. Principal wa party wa NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine singa akuyita naga nti twandikwasagenze bwe at least tusimbe mabega w'omuntu ono gwe yaweereddwa flag. Ekibuuzo kyo kiri speculative. Weewaawo China Moses wamala program wesibe birijo kyalimu of course erimu ebikyagenda maaso okubeera nga bikola amawulire mu ggwanga yati Uganda olunaku n'olwokuna Forum for Democratic Change okuyita mu mwogezi w'ekibiina yes deputy spokesperson mukuru John Chikonyogo batukakasiza bagenda kubeera nga
unveilinga obanga banjulira eggwanga lyonna sako ne banna Forum for Democratic Change anakwatira ekibiina ekyo bendera mu kalulu ka 2021 ku kifo ekyowa president. So olwokuna tujja kubeera nga tulindirira okulaba ani FDC gwegenda okubeera nga ereeta mu studios nkyayine Council Kenneth Paul Kakande ng'ono nno yavudde okubeera nga ajja okukiikirira abantu b'e Nakawa West mu lukiiko lw'eggwanga olukulu. Ebina bikyenyweza nabyo wano of course General retired but not tired Major General Gregory Mugisha Muntu naye alaga nti batalaga eggwanga babadde mu Rwenzori region oba sub region y'Ettoro so gye babadde ebina byonna of course in checking the updates na bukyo batubaze batambula obazze bakola emirimu gyabwe. N'olwaleero njagala okubajjukiza nti ne Latif Haji Latif Sebagala yavudde n'atukakasa nti bannange Kawempe North atakumawo ebya Haji zirimu nsooke mbyesonyi okuba ebibuuzo bingi nyo abantu bye mumbuuza naye sooke mbiwe obudde ye kennyini nja muleeta abyeyogerera eddala kituufu. Ekibuuzo kinegala okubuuza Council Kenneth, waliwo abamu aba National Unity Platform ate nga abavubuka bakyali batonya bandirabidde ku ebyobufuzi abavuddeyo ne bagamba nti ffe tugenda kubeera nga tukkiriza tugende n'ekibiina decision ekyakoze okugamba nti ddala kituufu omuntu gw'obawadde flag ajjenga flag bearer era tuli ready okumuwagira. Omu ku boye Musiri David that is much in the west abaana bano tebakusomoza council okusomoza nti basokola such decisions bandisuubidde mu bantu nga mwe abandi badde nga ababalaze ekyokukola. If someone ajoininga obujoniza ebyofuza akulaga nti nsookiriza ne party decision if bakkiriza nti tugende omubaka bwati I'm ready to support. Anti constitution buli omu emu right okukola decision okusinziira bw'aba alabye. Obaoliawo musiri weyayimiridde okukola decision gyesimanyi oba yagikoze kuba decision okusinziira ku byobadde osoma naye mbadde nkugobera zikyuka buli kiseera. Kati oyinza n'okubakinga decision y'omuntu ogenda okumaliriza ogyogera nga yakyuse dda ate abyenzogedde byonna afterwards biba invalid biba void. So saagala onyingize mu bintu comments ze naakola wano naye nga tasobola kuyimirira for a second. Kati omuntu senga yakola comment ku Latifu ng'agambye avuddemu azebali kati atolwayo na bouncing back. Kati nandibadde mbeesinga ku ki olaba bonjogeza wamala ebintu bitatuukanye nakyagenda kituukako kakati ova kusoma wano ekyaloyisa embuga yesterday nayadde musomako ng'aga nti ye agenda kugoberera decision y'ekibiina. Anyway, anyhow nze am informed by the fact manyi nti ekibiina kyaffe kibiina kito waali badde wabeerawo primaries senga okulonda kuno kwavudde mu primaries nga twagenze mu bantu b'e Nakawa bakadi holders ne baga nti eno ye preference yaffe saali badde na problem kubanga awo people power awo tuba tugenze mu bantu abantu baba bakoze decision. Naye Maxi ze nkugaye nti nawandika n'okuwandiika nensaba mumpe ndabe Maxi zino bwe zakola ki Maxi zosooka okufuna nga tonalangirira akoze ki kati nabo nkugaa nti zimpe kati ogula obuguza ekitabo nogaa nti Maxi zo zizo etulina ebitwalo ebyayita ku mutimbagano ebyasookwetubafunako nakyo kyonna kumanya nti gweno section obubonero bwebuti kyenali nsaba ekyo saakifuna ate saagala mpeebwe kati nkugenze n'omusajja munamateeka saagala mpeebwe ekintu nga kwegamba ate kijja kuwa ekibiina kyange disrepute njaga okwekyo kulabirako Nakawa. Nakawa mu local government basooka ne balangirira Mugambe Paulo nti eyawangudde akamyufu enkera lisiti endala neddamu nefuluma nga taliiko nga bataddeko omuntu mulala ate n'ateekayo petition ate ne bamuzzaako. Kati Maxi ziba zaazadde buzaazi zevedde
so process yabadde clear kugamba ndi informed nkugamba nti nze ebintu ebyo bitambula ku evidence ndi informed kwebyo bizibu bibeerawo naye ate saagala kutandika kwatakinga kibiina kyange nakistretching akola kibiki because the party is bigger than me kakati yensobola lwaki ngambye no kankwate route okiwudde bwe party bwenandabamu omugaso oluvannyuma ejja kumanya nti ate jinja litwasula omuguluka eririmu omulamwa onkomezaawo ku kibuzo kyange ekya suspense kyenaddendesa yangenda mu bulango tuze tukiraba of course amateeka omanyi profession bwenjihandolinga osinokyebalama of course omukulembeze w'ekibiina ng'atuuza abantu ab'enjawulo abadde obumulumulu bwe butyo ebibaddewo era lukomekeza niwabaawo okukwatagana in case Kenneth kanso tuwulira there is something etusobola okukola beyond okubeera nga amaanyi tugaawuli tugatte amaanyi gamu tusindika omugambye atuuza abantu nze tannaba kuntuuza ate decision eva mu kutuula katisobola kuba decision nga sinnatuula singa akuyita bwampitabo tasobola kumpita n'ensirika era bwampitabo kakandi wanjisibu jangu tuule nengenda tuula kakati decision eva mu kutuula era kuva mu kutuula sobola gikuwa kati gyokuwa kati ba preconceived wajiyita kakati omanye otobana mpitanga nti naye manyi nti okusinza ku experience gyolina nti omwogezi katumugyeyo gwosigaleyo nkugambye nti tobola sagagana mu speculation bwekitululira side emu so nga kirina side bbiri nolwekyo bwampita okutuula njagenda tutuule simanyi kyanaaba mpitidde naye nsobola kumanya kyampitidde ne byetwogeddeko ne results ezisobola bivaamu nga tumaze okutuula naye as for now ndi mu campaigns eza member of parliament Onakawa West genda Naguru 1 Naguru 2 Bukoto 1 Bukoto 2 Ntinda Kyanja Kiwatule Nkuba ground era njikubye tutulie ku Nakawa now focus on Nakawa West muntu ayinza okwebuuza lwaki mu bitundu byonna oba mu constituencies zonna oba mu decisions okusaba ku wakola wasana ogamba kangende Nakawa West yeri ebizibu ebingi gyosobola nze saasala okusatu katonda gye yanteeka wanze nzaliddwa munawo sirandinga bulandizinga bola benyonyi bwerandinga bweti mulimu mwenkulidde era abantu badde mbabulira nga ngenda mu campaign luli nali nakuba olukuŋŋaana kasomero bakayita Naguru Infant School nensangawo omukyala bamuyita Auntie Rose okuba nenkuŋŋaana kanso naye nga ziri scientific ate bali manyi okuba zizo nga za omukulembeze zeyagaana zeziriwa gathering abantu abangi nnyo obadde olabako okuprimaryza movement abantu abadde batono badde bambala masiki bakubirira president yalinayo ku byabufuzi bye naye newe kyembadde nkugaa nti nakuba olukuŋŋaana ku ssomero baliyita Naguru Infant School headmistress nemusanga bamuyita Auntie Rose alina emyaka 74 ng'essomero liggule ngambi ku ssomero sigaye essomero lyali liggule twali tetugenze kusoma kakati omusomesa oyo lwaki mukubuulidde ye yansomesa kindergarten okiraba ndoza kati awumbuza lwaki Nakawa West awo wennyini wenakubya olukuŋŋaana wenatandikira okusoma nga ndi wa myaka 4 okitegedde ate bwe navaawo kuba essomero lyali likoma ku P3 bwe twagetuka mu kibiina kya P3 nga tulimu abantu 8 mama wange nanzija nanyambusa agule St Jude Primary School a stone throw from that school nengende Kyambogo College School Nakawa West okiraba
awo njogera myaka 12 13 13 14 years wakitegedde kalwa kisesimba na ka west ebintu byonna byengo kwegamba eri ewaffe representation ya kikaki gyogenda okuleetera na Kawa West mu kalwa akajja oba in case mbadde nkunyonyola nenkugamba nti bwe nabeera member wa parliament ekintu kyengenda otandikirako okukola ekiri lacking mu constituency yaffe ya Nakawa West ye office ya member wa parliament. Tewali office ya member of parliament mu Nakawa naddala Nakawa West. Abantu mbasuubiza tingenda kugulawo office ate ntekewo ne designated days nti olwe Monday ne Friday MP asiba mu office okuva ku makya obudde kuziba akulindiridde first come first serve. Mu service yange eyo sigenda kusosola abantu mu madiini mu ndowooza z'abafuzi n'amawanga. I am uniting nkube campaign yeno ngegatta era nina abantu abasuka nagamba nze ndi wa movement neka kandi ngenda kuwa kalulu ate ngenda kunoonyeza kalulu nkutwale ne mba movement era mbatuuseemu nga sibasanga kulaale nga ntuuka ne mu maka gabe ne tula ne twogera nabaga waliwo ebitwawula naye ate waliwo ebitugatta tukoleko ebyo bitugatta kwabo oyingira eddwaliro ery'enaggulu tebakubuza ddiini gy'osoma ndowooza ya byabufuzi fena togenda okulaba wa movement yebase wano wa DP yebase wano FDC yebase wano wanupu ali wali kati service to the community obuweereza bwange eri community bugenda kukola omuntu yenna omulamu kyayayaanira kwa buli muntu ayagala omwana wasome bulungi ayagala yebake bulungi ayagala ali bulungi okulya obulungi si ndowooza ya byabufuzi okulya obulungi si ddiini ekiwudde mbadde nsinkana abakyala abalina obubiina obutonotono nina sinkana abakyala enaggulu ng'ekibiina kyabwe kyabatunzi ba binyeebwa abatembeeyi omukyala naga kapito ye ya mitwalo 5 naye bw'alwaza omwana n'amutwala mu ddwaliro kapito ye ebeera depleted aba takyasobola kukola nga omanyi kyayagala nga bakoze ekibiina bakuŋŋaanya 10,000 buli muntu buli wiiki abo bankwatako nyine nga nti yadde sinafuka member wa parliament kambayambe nekwata ku musaala gwange from Arakan Company Advocates nenteeka mu nsawo yaabwe nga sikikola nti njagala kalulu era nembagamba nti kino kikoze oba naayitamu oba siyitemu naye at least mukama ajja kimpeerako omukisa nensanga omukyala ng'alekya kasooli nga noonya enaggulu nangamba kapito wa mitwalo eki ena naye mweralikiribwe enkuba etonya abantu tebaguze kasooli nenebuza omutima gwe male okufuuka member wa parliament okuyamba omukyalo ono ng'ali puzzled nga tamanyi oba enkya anaasobola okuddamu okukola kuba kasooli adibye enkuba etonye ate kapito ye yenna yagitaddemu bwala tebamuguze obudde buzibye tebakyamuguze enkyayoza obutakola namugandira amawulire ag'essanyu nenkwata mu waleti yange nenzija mu sente zaali zisigadde mukolo naye siruulidde bulungi naye namayanza olw'enkya lwange olwaleero kalubeerera omukyalo olwo kampeyini eno enzibudde amaaso nti ebizibu abantu baffe bebayitamu si binene waliwo omukyala ng'alemedde mu nju ng'erinnyo limuluma naye nga talina transport emutwala ne gy'anaagenda okukuula erinnyo era olwakyusiza programu yange nenkyusa manifesto yange ngenda kola olusiisira baziyita olusiisira lw'abadokita bajje bakebera abantu olw'ebyobulamu olufaanagana muntu esystem ngenda gikola enakawa. There's so many things we can do. Kati bwenkola olusiisira lw'ebyobulamu sirukolera ba DP ba NUP ba UPC ba CP ba FDC ndukolera abantu b'enakawa ebintu ebitabaddeeyo. There are a lot of things we can do together. Waliwo ebintu bingi bye tusobola okukola awamu. Osanga abavubuka mbadde njogera ku bavubuka talent nakawa affe producinganga abazanyi b'emipiira awolugogoola ba Shoprite waliwo ebisawo 10 abazanyi b'emipiira abasinga obulungi bavanga nakawa
abakuba ebikonde abasinga obulungi bava Nakawa, abaddusi b'emisinde abasinga obulungi bavanga Nakawa. What happened? Kyekyabaawo bukulembeze. Kubanga baatwalanga ebisaawe bino bakulembeze batunde the other side nga tebatunde side yeno. Nzize okukomyawo njagala omuvubuka akuba omupiira e Nakawa agende mpemyaship afune emitwalo 10 oba 2 aga pound per week agende MP ankola bulungi. Ekyo olubiriro okuteeka in society ne bwana abeeromu nali ku CNN ndaba Samuel Eto'o mupiira gukka ng'alaga abantu ebifaanagana ng'ebyo Nakawa ina city naga nti awo nakulira n'azimbye amasomero azimbye amalwaliro azimbye amayumba g'abakadde abatalina mwasirizi from mupiira kusanya buzanyi mupiira. Waliwo ebiseera wafuniranga emitwalo 3 aga dola per week. Ozimanyi sente meka over billion mukuzanya buzanyi mupiira. Talent ziri wali Nakawa zitudde n'ebyo okubisobola okubeera achieved okubeera nga ne space of 5 years gyemala mukikole ne bwe naakola musingi abaliddako ku balitambulira nja kuba nina chance. Waliwo ebisoboka okukola, waliwo byetagala omutamu, waliwo singa oba okonvisinze gavumenti oba NGOs byosobola okukola bingi. There is a lot you can do as a member of parliament. Mwango oli mugezigezi ennaku zino kansa abantu bawulira abaka ba parliament n'omuntu yegwanyiza okugenda n'ekikolo eggwanga olukulu abantu bakitutte nti kati the August House is a burden to them nti bills zeziyitiŋŋana olumu tezigasa muntu wa wansi oba teziyamba muntu oli. Ekyo kituufu olw'ensonga waliwo bantu bajja bagenda mu parliament ogenda kutikkula otya mu Uganda si mu Nakawa West yekka kuba embali yatuusa ya Nakawa West. Nina ebiteeso nina ebiteeso benjagala okuleeta mu parliament nga tebigenda kuyamba muntu w'e Nakawa yekka ate nga bijja kuyamba n'ab'e Nakawa. Byenzudde kampeyini eno erina kyenzigudde. Njagala okuba ekyokulabirako. Constitution yaffe egamba education is a right. The fundamental question is education a right? Today bwotuna education is a privilege for a few people. Okusomesa omwana obwaloye Makerere wetaga obukadde nga 5 okumalako course. Kakati omukazi akola mu katale Nakawa tasobola kufuna bukadde 5 kuweerera mwana we afuke looya e Makerere. Omusajja avuga boda ekulambiro ng'afuna emitwalo 3 oba 4 olunaku tasobola kuweerera mwana we Makerere University. Omwana ogwo bw'aba yazaala 2 oba 3 awo ng'enjogera ennaku zino egamba kaba kaweddemu. N'olwekyo kikinjagala okukola. Ekyokubiri, abatufuga olwaleero mu gavumenti senga Makerere yali yakusasula abamu tebaalisoma naye waliwo omulembe wano ogwami nagulabaku katono n'ogwobote abaana b'e Makerere bafunanga omusaala basomeranga bwereere nga bafuna omusaala n'allowance ne sente za research. What happened? Yadde nga constitution egamba education is a right, in practice education is a privilege for a few people who have money. Ekyo njagala kuteeka gavumenti ku nninga tuddeyo mu constitution kyegamba ng'omwana asobola okusoma e Makerere oba maama we mugagga oba mwafu, kubanga omwana bw'afuuka dokita tabeera wa famire yokka. Otulinde Makerere yokka kansosomanyi mpa kyakulabira tabeera dokita wa famire yokka. Nze ndi lawyer ndi advocate njagala kuwayo incident emu eyali e Nakawa. City Council yajja n'esenda abantu abaali ku leero ne bajja ne bantuukirira ne mbatuma nga tebalina ssente. Abakazi abakadde abasajja bonna bali confused nga ssente zinsasula nga lawyer
nga tebazirina nabe nabatunuliramu nga ndaba ekifaananyi eky'abantu benakuliramu nendaba nga ne mama wange yali bwatyo abaganda bange bali bwe batyo nenga akanyamba abantu bano nengenda mu kooti nenzigula state council omusanga kooti nempa order eyimiriza tractor za state council okumalawo amayumba g'abantu era okuva olwo state council yayimiriza okusenda teyadda mu kusenda paka essaawa ya leero naye parliament yayisizza biliyoni 32 okusasula abantu abo nti baali basendebwa mu bukyamu era kwezo sente nze saagalako yadde omutwalo naye senga nali saasoma mama wange senga yali teyanwanirira kubanga naye yali nakawa mu mbeera omuntu gy'abeeramu olwaleero nga tasobola kusomesa mwana makerere naye gye yalimu sagala okutunulira ebyenjigirizo senga teyanwanirira singa nabe abantu abo saabalwanyi ogakola ebyenjigiriza nga munnauganda yeso buli munnauganda asobola okubenefiting gavumenti eyisa bajeti buli lunaku kakati nti za byabulamu ne sente ezo ogenda tuka mu ddwaliro emulago nga nalaba nalole akalango ka URA sasula omusolo netulaga amalwaliro amalungi ojja tuka malwaliro ng'eddagala bakuwa buwi amakubo amalungi ojja tuka amakubo nga byonna bitambula bulungi naye nga yo si ekkeesi oversight nagwo mulimu gwa member of parliament mwayisizza biliyoni kati nga waliwo wano zebayisa zagula gundi masks bakola bumasiki butono ate nga busikati tebutuka bulungi nebaga masiki bwemukoze bufu muyimirize naate nga sente zo zikoze eki zimaze okugenda kati masiki ziruliddawo okyalayo programu egaba masiki okitegeera kakati ebyo bintu byetusobola okukola bannayuganda byonna byebasobola okubenefitingamu yadde nga si bennakawa naye bennakawa bajja kubeera proud bajja kuwulira bulungi nga balina memba waabwe gwe batudde naye ku makya ate olweggulo bamulengera mu palamenti ng'ateesa ku nsonga ezo ezibaluma ensonga eno kanso buli bwempita abantu ntera obeera in the corridors of politics nawe wembeera abantu ku ground nambuza nti wamala abantu bano tukulaba obeera nabo nera tukulabye nabangi bokyazaamu ne batuuka mu kikolebwa nga olukula mufe ebyenjawulo ne beefuula muntu n'ayogera neno nga ddala kituufu ideas azina ensonga azina n'atuuka eri n'afuukira ddala omuntu omulala nga he is or she is a disappointment njawo kakase munnakawa west ne munnayuganda yonna kuba bwetuka mu parliament oba obusomubaka wa ggwanga lyonna nti not going to become another disappointment yet eyabaliyo abamukozi I'll speak the fact nti eriyo abambolaba nga they are not even deserving to be called honorables ogenda kuzza oti ekitibwa kya honorable nga toli disappointment ogumu ku bibala gy'enkuba guli nti tested agezesiddwa nagambye ekyuma tekifuka kyuma nga tekiyise mu blast furnace nze ngezesiddwa okuva nga ndi mwana muto gavumenti egezezaako okungula I am tested waliwo omwami bamuyita Luzige mukwano gwange ye chairman w'Emubende mu Mityana district twagita Mityana district yali president waffe mu UID gavumenti yamuwa briefcase ng'ejjudde sente nga nze sirabanga ku sente n'agyeta n'agibikula n'agikubaho ku mmeeza yasooka giraganze kakandike nefe nankyali mwana muto nnyo very very young n'agibikula nemugagalawo briefcase yo gizeeyo eri yagikuwadde netugenda wasemogere semogere n'agamba n'ayita badiplomats bonna n'abalaga nti mula gavumenti byegezaako okukola nga batugee tuwaayirize nti batwala Sudan for training saabikola nesente saazikwata ye Luziga Amadou negamukwata briefcase eyo yabula nayo n'afuna neyo yagala ng'omuvubuka omuto naye saazikwata sente ezo era ne temptations okuva olwo okutuuka saawa ya leero ne kati wenjogerera wano senga akola pronouncements zijja ziyiika I am tested and approved kigezo nkiyiseemu naye waliwo batanabeera tested ng'abogera bagezi bigambo naye nze
track record yange gye mmaze nga nnwanirira ensonga ze nnwanirira I am tested ekibuzo ekidira ekisembayo council and approved stamp kweri ddala oyo wa kigambo ki abantu abamu mu nsi yonna kakati from 2007 abakyasinze okwegombera the most admired from 2007 YouGov report ejja ekolebwa mu mawanga ag'enjawulo bakweta ku mutimbagano abantu bakyasinze okubeera nga beegombe beera nkireeta nti sigenda kutwala wala bafirika omukyala Michelle Obama and Barack Obama 2020 naabo nga b'Amerika naye ngamba baddugavu of course tubamanyi anti kubeera omuddugavu tekikufulamu Barack Obama tumanyi abamuzaala naye mu Amerika naye mbazaana American citizen ate okumuzaala ekyo tekimufula ogende mu Filika si bwe guli mu Filika mu Amerika mpozo oyinza okugamba African American very good wandiyagadde kubeera nga kiki kyojjukirwako mu nsi eno Uganda yenkya the next generations nti yes history kati tusoma Alhaj Nasantege Sebagala yaliko mayor so directly elected mayor 1998 history waba kujjukira wandiyagadde tukusomeko ki nze kyenjagala okwachivinga okuinspiringa abantu okuyimirira kwekyo kibaete ekituufu mu mazima n'obwenkanya obutatuulwako ku kintu kyolabe nti kino si kyamazima era nze bwewabadde otandika puroguramu eno waŋŋambye nakulabanga ne Nobert Mao nakuumuza nakolaki nze pulezidenti wange Nobert Mao bwe yakolanga ekintu nga si kyamazima era akimanyi bulungi ne waali andaba nga sisobola kumunyigira ku liiso pulezidenti ekyo kyoyogedde si kyamazima in fact you are the problem bwe yali agoba kidandala twali mu lukiiko ne muzza ebbali ne muganjagala omubulire ebigambo bibiri kidandala ebintu bye yakoze ffe twabimutumye did you have another meeting ne tukyusa bye twasazeewo nanga nti ne mugaye Mr. President you are the problem gwe buzibu obuvuddeko ekibiina kino okutabuka because tolina backbone you are not saying the whole truth tosobola gamba muntu genda oleete essimu ate nomukwata omusango wakuleeta ssimu ffe tulina omusango kuba ffe twamutumye nze ku mazima sisirika nkubuulira nyinza obutakutwala ku City Square era tondabanye nga naye gwe osobola okusoma body language n'omanya nti waliwo ekitali kituufu kyova olaba nti ne mu nsonga zino gonna ekitagenda bulungi nkola ekituufu era kino kyenakoze kyekituufu abanakawa west mbaagala nnyo leero bwe mbadde nkuba campaign fiimu yange ya campaign olwale ebadde ega nti njagala kubeera mukwano gwo sagala kubeera obezi member wa parliament naye njagala kubeera mukwano gwo kitegeeza mu bubi ne mu bulungi tugenda kuyimirira ffenna ng'ekikyo kye kyange ng'oli musaayi gwange abantu b'enakawa mbasaba obuwagizi naye nga bwe mumpa obuwagizi nammwe muba mubwewadde tusobole okutuula ffenna tuleete enkyukakyuka gye twetaaga ab'ebbanda ab'ekyanja ab'ekiwaatule ab'entinda bukoto 1 bukoto 2 naggulu 1 naggulu 2 upper estate itec kyambogo nabisunsa mwenna tuyimirire emabega wa Kakande Kenneth Po tusobole okutwala nakawa yaffe mu maaso weewaawo nkwebaziza nnyo Council Kenneth Po okujja okubeera nga neegattako naye akasemberayo ddala simanyi mukulembeze ki top leadership oba top leader gwolaba ayinza okubeera nga addako 2-20 mwami Kyagulanyi atakumira mpeera bankumire tukwatigane ku makya ate era olunaku olw'enkya program gwoka tukole ate okwongera okukubaganya ebirozi ku lunaku lw'abasomesa of course tuwe n'abasomesa ekyalo ne bakadde okutegeera ddala kituufu eggwanga lino likyabafaako mukulu Kenneth Po Kakande akulaze nti the education sector eyinza okubeera nga ekyalina wanje oba bintu binene gap nene zetaaga okutereeza what lies ahead of the teachers future ahead of their celebrations. Saabasajja Kabaka Wangala.